Kano akalulu ka luno tekabalaze. Bakulanga enkya nti gwokalidde, ne balanga ono enkya nti aa kakuvuddeko kamuddidde. Ono n'agenda mu kkooti ne bakaza ne baga nti aa okusinziira ku kkooti kano naawe noga nti tuddemu tukabale, ne baddemu ne bakabala nga olwo yakalidde. Waliwo akalulu kali Masaka kakakyuka emirundi ebiri, gwe basooka okulanga bakamugyako ne balanga omulala nga yakakanyala yakalidde, bagenda okumaliriza nga yakalidde. Kakati ate oleo tuwulidde baga nti bazeeyo ate oli omulala kati gwe balanga yakalidde. Ekyo tekikuzuukusa nti ebintu bwe bikya ne biyitako olunaku bikyuka? Ngambira muliraanwa wo nti era gwe toyiga. Akalulu kakyuka ekiro. Ebokisi eyabaddemu 160 kati erimu 1,060. Obululu butabuka, buzaala bunnaabwe ekiro. Wabeere wakubira Yesu engalo.